Abaluganda mukama yebazibwe tukube mizira ejamanyi tusanyuke tujaganye muzeyi atuse ku kitundu kyaffe mwongere banange paka wana afuruma obugalo obugalo akalulu Abemidala mwetegeke, abesemuto, mbadde nsaba tuzikire mkwano. As our excellence reaches here, he's going to visit our stores. And from the stores, he'll come back and sit down. Tata wafe agenda kutambula, alabe emidala. Era oluvannyuma bw'anaamala okulaba emidaala agenda kugenda atuuleko wansi. Nsaba Mama Katonda w'oli. Obugalo bwa taata. Obwo tebumala. Obugalo bwa maama. Obwo tebumala. We praise the Lord for you, Mama and Tata. Mukama yebazibwe. Don't get tired. Don't get tired. Mukikole ng'abatanna kikolako. Mukikole ng'abatanna kikolako mukama yebazibwe. Before you sit down, Tata ne Mama tusanyuse nnyo okubalaba. The Lord is so good. We are blessed to have you here. God bless you.